tuleme kulimbiwa limbiwa bintu bigenda maso ya kusaba tuba tusalawo tusalewo n'amagezi osazeewo nti ono omuntu kusaba otwala obudde obuwerako omwetegereze singa kiba kisoboka gwe kyomanyi kyonna oba ku nsonga zonna ze njogeddeko omanyi osobola omuyisa mu kigezo kigezese onaagezesa ekintu ekyo n'asigala nga y'omu nwezesa ati tomuta naye budde obutini wetumala obudde obutini nga tuli mu courtship budde obutini nga tutegereza abantu be twagala obeera nabo obulamu bwaffe bwonna tomanya mu maaso eyo ajja kukyuka kubanga tomuwadde budde mwetegereza ate ng'osanga nti wandibadde ng'omwetegereza mu budde obumala ng'omwetegereza mwojja okufunira omukisa akoleyo ekintu kimu tandika omumanya embeera ze kubanga ffe abalenzi tusobola okukola ki osobola okubeera n'omuwala n'okweka buli kazeeka kabi n'obeera nga oli muntu mulungi nnyo kubanga oyagala omuntu oyo obeere ng'ofunamu kakiyiteyo batyo okufunamu era ng'ofunamu so nti wona amala okufunamu tomanyi bambe omwana omuwala ye aba akola ki mutima omutima gyabwe migonvu agenda kugwa mu mukwano anaamala okugwa mu mukwano tokituka ekiseera nga kyewali oyagala okimazi oyagala omukyawo ate yebambe nga alwedde ali mu mukwano so saba abaana abawala mwetegereze nnyo abalenzi mwetegereze nnyo abasajja kubanga oli mukyala tituleme kubeera diverted na bintu ebimu nti oleme kugenda n'oyo omuntu lwakikyalina abula genda n'oyo omuntu lwakikyali oba kitegeera ya jakomaawo naye nga nkusaba subscribinga likinge oba olina ensonga gyagala tugereko giteke mu comment section tujaba tugyogerako whatsapp number mubanga tininye gyakuba ejjo tusobole okuba nga tusobola okwogerezeganya directly noba nga tuweze ku kyano osobola okuteeka ensonga yo direct wa whatsapp number tusobola okuba nga twogera yes nja kubebaza nnyo olw'obudde bwamwe olwemumpadde kama bankuumire kigala nga wekuumidde ku Watch Out Media webale nnyo webalire ddala.